okututuukidde natete ng'embeera ya bwerinde era nga ne bannamawulire tebabaganya kubaako kye bakwata. Aba boda boda 2010 babadde bakalakala n'emiggo wamu ne waya era nga poliisi etunuulira batunuulire. Ababaddewo bagamba nti bano babadde bakuba buli abasala mu maaso. Ne bankuba omuggo mu mugongo nefutuka n'enziruka nga bakutte amajambiya, bakutte emitayimbwa n'emiggo eminene. Yinza okulaba omwana gwe mbadde naye ne bamukuba obutayimbwa mu mutwe ne bagubajjulamu, omwana agwa wansi. Jake ne banjijako akakooti kange, ne banjijako ensawo, ne banjijako kamera. Kamera nabadde ngitadde ku standi nga ngikwase mu ngalo, ne babinjijako ne banjira ne batandika okubeera nga bankuba. Kati bwe batandika okunkuba wabaddewo n'abasirikale ne bagamba nti abasirikale nti ndi wa mawuliro ndabanyamba, abasirikale nga batunula butunuzi. Tetubandaddewo olw'obwerinde ne twolekera ku poliisi Natete gye tusanze abamu ku bantu abakoseddwa mu kanyolagana akabaddewo. Tusanze enteekateeka z'okubatwala mu ddwaliro zikolebwa. Bannange abasajja batutta batumalawo. Linnya sembera eri muno naye ogenda kwekoona omutwe. Sembera eyo munda. Sembera eyo kigere. Kakati nsanze bakubagana amayinja mbu ba boda nenzira ebbali bwe bansanze ne bankwata ne batandika okunkuba. Sitegedde biddiridde bibaddewo birala. Bangobye bali bannange ne bakola kise munnange gwe badde naye ne adduka. Kati ne bangoba ne bantayiza wansi, bwe bantayizeyo wansi ne bagamba bano bakifeesi, bano bakifeesi ate bano be bafu DC, bano be tulwanyisa baagala okujja ekibiina kyaffe ekya 2010. Embeera bwekkakkanye ne tuddayo okwogerako n'abakulira boda boda 2010 ku nsonga eno. Bo aba Century bakkiriza nti baagenze ku ofiisi z'abannabwe aba boda boda 2010 okununula pikipiki zaabwe ezabadde zaawambiddwa. Ne aba boda boda ne bakungaana tugenze okuyiya amayinja agatayisa okuvuga amayinja agakubwa, ne twekungaanya naffe ababadde munda eno ne tugezaako okulaba nti abantu abo tubagugumula baveewo. Bagezezaako okweripootinga ne bageza ku ludda wakati biganye bo ne basalawo ne bagamba nti kabagende ku ofiisi ya 2010 bejjireyo pikipiki zaabwe kubanga ziri mu looni ate zimazeeyo ebbanga ddene. Buli lunaku bakwata pikipiki esukka mwemu. Omuntu bw'abanga ayagala kununula pikipiki ye amateeka weegali, poliisi weeri, n'ebitongole bya security ebirala weebiri. Lwaki akwata amayinja n'akuba? Buno obukulembeze bwalondebwa bwa boda boda bulina okukwatisa amateeka mu industry ya boda boda. Aba boda boda 2010 bagamba nti waliwo abanene mu ggwanga abaagala okwezza omulimu gwabwe era nga be babalwanyisa, wabula ayogerera ekiwayi kya Century abaanukudde. Ne baagala okwerimbika ne bateekawo ebiwayi batandika okulwanyisa boda boda zigaana okutereera. Bino ffe tetugenda bikkiriza era n'atulumbanga nga atulumbanga bw'atulumbye naffe tujja muwaŋŋanga nga bw'akoze eki nga bw'azze. Abantu abo twadduka gye bali nga tubulambi butubuze nga tunoonyaani atuyamba era ne batuyambako ku kintu kya security okulaba nga batereeza embeera wabula bo kye beekwasa. Poliisi egamba nti ekoze ekisoboka okulaba nga embeera edda mu nteeko. Abantu bana be bakoseddwa ate nga basatu bagombeddwamu obwala. Managed to calm the situation of border borders who are fighting along Wakariga Road. Now those who have been injured, we have taken them to hospital. As per now, the situation is normal. Wabula aba boda boda banenya poliisi okuba nekyekubira ng'ekola emirimu gyayo. Nga tulwanagana nga poliisi ezinga emikono nejja nga abantu bamaze kubaasa mitwe. Ndowooza emmotoka ne bamala kwasa mmotoka z'abantu. Olwayo ne balyoka bavaayo, oli n'alyoka avaayo nga emmotoka bamaze okuzaasa mulaajana tebalabikako. We responded on the situation we didn't know. We are just responded the public called us. Kati aba boda boda 2010 basaba gavumenti eveeyo ebabuulire ekibinja ekituufu. Gavumenti egye eddoboozi lyayo ku nsonga ya boda boda. Bwe tuba nga tetuli bakulembeze egye eddoboozi egambe temuli baki temuli bakulembeze. Kinajjukirwa nti guno si gwe mulundi ogusoose nga bano balwanagana era ne munnamagye Jeno Salim Sale yayingirako mu nsonga zaabwe gye buvuddeko okugezaako okubatabaganya. Abubakari Muhammad Zirabamuzaale, NTV. Yeah.